Bino bye bibiina abayizi ku ssomero Libumboyi Primary School erisangibwa mu muluka gw'e Bumboyi mu kibuga Mbale mwe babadde basomera. Ebibiina byonna bijjudde enjatika munda n'ebweru. Nga ojjeko enjatika ebibiina bino biri ku kalebwerebwe ng'essaawa yonna byandigwira abaana. Kino kye kyawaliriza n'abasomesa okukubawo ebibaati okutangira abayizi okugendayo. Oluvannyuma lw'okulirambula n'okwetegereza embeera embi essomero lino gye lirimu, kiwaliriza ab'ebyenjigiriza okulagira abaana okudda awaka. David Livingstone akulira essomero lino asanyukidde ekyabakulira ebyenjigiriza okuggala essomero lino nti kyakuyamba abaana obutateeka bulamu bwabwe mu matigga. Nze ndowooza okuggala essomero for 1 week kirungi olw'okuba abaana bano ne bwe babeera wano nga bali kusoma naye bwe bafuna obuzibu nti ne bafa kigenda abeera kizibu nnyo. Ffe ng'essomero kigenda kukosaamu katono kozi abazadde abasinga bwe balaba nti abaana baabwe tebali seefu bayinza okukwata abaana ne babatwala ku masomero amalala, naye ndowooza obulamu businga byonna. Francis Koka akulira ebyenjigiriza mu Mbaale asabye abazadde okusooka okuba abakkakkamu basobole okuddaabiriza essomero lino. First of all, bo bennyini nabo bavuddewo tebaliiwo, so kakati batuwe obudde tulabe ekyeddako babeere bakkakkamu essomero tunakuliggala. Ono agamba bakuleeta bayinginiya abakugu basobole okulaba nga baddaabiriza essomero lino nga bwe kinaagana bajja kunoonya ekifo awalala aw'okugira nga basomesereza abaana bano. Kuba Town Clerk yagambye bayinginiya bajje basooke bakola assessment. Kuba ekifo nga wokiraba ebizimbe bijjudde cracks buli wamu. Wano n'abatuuze abamu basazeewo okwamuka ekifo kino olw'embeera eno. Era tulina gye twaddukira eyo kati eno ebiseera ebisinga tujja kukolerayo emirimu gyaffe lwakuba tulundirayo, tulinayo ennimiro kati ekituleeta kukola mirimu naye tusulasula eyo mu senta wansi eyo. Mupangisa era bw'otuuka agoola baago naye nange eyange yennyini eri awo naye nino ey'omutwana eno eri baaddukamu tebakyalimu emange eno wansi amayumba agasinga obungi bagaddukamu. Obuzibu buno bwava ku nkuba eyatonnya entakera ssabbiiti nga 2 ekitadde abantu abaliraanye olusozi Wanaale mu Katyabaga.